Yes, amanya n'eddoboozi lyonna lyalimpa. Nebaza Katonda nti nkyali mulamu. Abadde bagamba abantu nti nno namaze kutema balimba. Nkyali mulamu, just nina obulumi ku magulu, malwadde nnyo, naye nga bwe nja kuba bulungi. Nabo abasindika amawulire mbu alimpa mufu balimba, balimba. Nkyali mulamu. Abawagizi baffe mwenna mwenna, abawagizi balimpa okwetoloola Uganda yonna n'ensi yonna okutwalira wamu, nze nga maneja walimpa mbakakasa nti alimpa mulamu era ayogera, era abasawo bamukozeeko ne batugamba nti agenda kutereera. Yamenyesemu ku nyumba wano naye nga baliyunze, era essaawa yonna agenda kutereera, addemu akuba obulungi omuziki. Tebaba baba balimbalimba oba babuzabuza oba mbu yafudde, waali mulamu, agenda kutereera. Batugambye wiiki eno ayinza okuba nga atereera. Kati kyekyo kyokka. Yafudde.